Bino kakati we tuwogerera tebikyali bya mankwetu wabula bya mulwatu. Bwe tugamba nti Uganda eri mu mbeera eyakanayo kyani, kino kye tuba tuwogerako. Mbagamba nnyo nti nno newankubadde nga abamu batutwala nga abantu abapreachinga enjiri ey'obukyayi, reality eri batomera era reality abamu batuula mu kkoona mu mayumba gaabwe n'ebatomera. Kati ng'ekyokulabirako ekiri mu by'ettaka olwaleero, okimanyi bulungi nnyo nti nno gavumenti ya Uganda yavaayo ng'eyita mu parliament, kubanga parliament mwenna mukimanyi ani nannyiniyo olwaleero era ekolera ani. Newankubadde abali ku ludda oluvuganya bafuba mu buli ngeri okulaba nti parliament eno ebeera omukutu bannayuganda mwe banaayitira okufuna obwenkanya. Believe me, abatono abavaayo tebaweebwa opportunity. Era ne bye boogera engeri gye kiri nti abangi ku bo abali mu parliament beba abatembeeta gavumenti era abaakafuula akatuuti mwe balina okugaggawalira. Abamu babeera ne bajeti yaabwe nga bajja mu paalamenti eyo era nga bagamba webaviirayo emyaka etaano egyo ng'era kale tebaddamu kkola. We njogerera, paalamenti yateeka omukono okuteeka eriganya Uganda Revenue Authority okujja ku buli muntu yenna atunda ettaka lye. Njagala wano muwulirewo bulungi enkola ebadde bw'eti. Nga bw'ofuna bulooka ayagala ebitundu 10 ku buli 10 ku ttaka lyo, chairman ayagala ebitundu 10 ku buli 10 ku muntu oyo atunda ettaka lye. Kati olwaleero chairman mubadde mu negotiatinga ne biggweraawo, ne bulooka akufunidde agula ne mu negotiatinga ne biggweraawo. Wabula njagala owulire emitendera mw'ogenda okuyita okukola transfer oluvannyuma lw'oggula ettaka lyo mu kyapa. Bwe twogera ku ttaka, twogera ku ttaka eri ekyapa, either mairo land title, private land title oba private mairo land title n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo, kekiba nti ogenda genda mu by'ettaka oba ku kitongole ky'ebyettaka okufuna ekyapa ekiri mu mannyago. Nga waakatuukayo bw'oti kye batandikirako okugamba, leeta fotokopi y'ennanga muntu yo. Bw'omala okuwaayo fotokopi y'ennanga muntu yo, bakugamba tuwe tini namba yo. Bw'owaayo tini namba yo, kabonera akalaga nti nno oli ready okiryalinga ekinaaba kigambiddwa URA. Kakati URA yagala ki? URA yagala bw'otunda ettaka lyo oba bw'ogula ettaka lyo emiliyoni 5 eyagala bw'ogenda okufuna ekyapa oba omale bakwatira mitwalo gyabwe 5 giteekeyo ova kugula ttaka. N'oli yennyini nnyini gw'ova okugulako ettaka baagala akwata ebitundu 5 ku buli 10 ku bukadde obwo obutaano bw'omuwadde nabwo ateekeyo mu URA. Mwembi muwadde URA oba muntegeera bulungi? Bwe bukya ku makya ttone jjajjange n'angabira ettaka nga nnina okugenda okulijja mannya ge nditeeke mugange, nina okuwaayo ettaka eryo vali webeera nga ya bukadde 2 bagenda kukwata ebitundu 5 ku bukadde 2 bwe bukadde 2 n'ekitundu no mitwalo 2.5. Emitwalo 2.5 gye mba ngenda okuwaayo mu URA then atendi okentandika okugoba ku byekyapa ebiba bigenda okuggwera mu bukadde obutakka wansi wa buna depending ku bunene bw'ettaka. Muntegeere engeri gye bali mu kutubinikamu nga temunnatunuulira byabano abali mu tawuni ba trader mu bibuga ebyenjawulo. Mutegeere n'engeri gavumenti gy'eri mu kutubinikamu. Gw'abadde land road era ng'okyali land road olwaleero, bw'okeera ku makya n'ogamba akayumbako katunda, muganda wange, bw'otunda awo omuntu gw'ogenda okuwa ekyo ekyapa oba gw'ogenda owa ettaka lyo oba amayumba go alina okukwata ebitundu 5 ku buli 10 abitwale mu URA. Ate naawe kennyini ava okutunda olina okukwata era ebitundu 5 ku buli 10 obitwale mu URA. Eyo gye tuyita double taxation gavumenti gy'eri mu kukola ku bannayuganda. Abangi gye mutannaba kunnyonnyoka na kubuuka naye we tubagambira nti ebintu byonooneka
Government yeno jekomyo kuba n'omululu omungi jekomyo kwolekera entandikwa y'ekigo kyayo. Kuba toyina munna Uganda bwogenda kumuteekako ebyo byonna nga yayina okubikolako nga n'emirimu gyakolera wagotanyayo dda. Bannayuganda bangi kati mu Uganda muno balimi. Naye mukimanyi bulungi mwenna abali eyabampulira nti abaditamininga ebbeeyi y'ebirime be bamu ku banene abali mu gavumenti kuba buli field yonna y'eggwanga yaabwe nabagamba kuva ku nnyanja yoga mpaka mu by'obulimi emmwanyi be baditamininga akatale kaayo nabawa ekyokulabirako nga tufundikira 2023 ne mbagamba nti gwe emmwanyi gye baggulako wano kiro 5 mu 5 e Bulaaya bwe bagitwala bagitunda emirundi 4 ku muwendo gwe baba bakuwadde ge magoba ge bafunamu kwegamba they get quadro profit kube mwanyi bakikulake 5 wano kiro eri ne bagitunda 2,000 oba 2,200 bagamba nti gwa wakane nnyo google weri fenate tujja kola mulimu gumu ebyongo bitadde ku mabbali mwenna mumanyi bulungi nnyo nti wano mu Uganda twali tuyina ebintu bye twali tuganyulwamu ekyokulabirako kyenja okuwaba okubawa be balimi abaalimanga vanira amajaani nago kati we twogerera abantu bawaayo obudde bwabwe ne bagalima bakwata pineti ne bagamuteeka mu pineti yamala okutta ebyemmwanyi ne bakwata pineti yomu ne bamutwala mu majani era wiki I think a month ago mu January pineti yali mu meeting ya kafubo ne mukyala Robina Nabbanja nga bani mukunoonya ngeri gye bagenda kukulaakulanya mumbu majani kumbe enkulaakulana yawa ne jakifuula nenge kuba bwe banga nkulaakulana ddala yekolebwa mu Uganda nga mutuule enkiiko lukiiko ku lukiiko twali badde n'enguudo ennungi naye mukutte ebyenguudo ebirina okubeera mu kitongole kya UNRA mubiwadde bannamagye mukutte ebyobulimi mubiwadde bannamagye mukutte ebyokulunda mubiwadde bannamagye mukutte ebyobulamu mubiwadde bannamagye muyingidde ne mu byobusuubuzi era mutaddeyo bannamagye kuba olwaleero be beetoolodde Kampala bye beebulunguludde ebibuga byonna ebirimu batrader URO okujja okubanja etambula na bannamagye maama mutugambe omuntu tuli mu buwambe tukitegeere Uganda bwetyo bweyimiridde gwabadde akabi akajanja njagala okugumya nti obudde buno bulimu okukaaba naye waliwo omukyala eyanyumya akagero akaalimu abavubuka abaali balina okudduka emirundi 2-5 omukyala oyo nkiwa mwamuwulira nga mulimu omuvubuka ng'abadde yakulembera ebbanga lyonna omuvubuka oyo yatuuka akadde amaanyi nga gamuwedde naye ng'akaguwa kali kumpi omuvubuka oyo ng'empale emirundi gye badduka yakutuka ekyayi yayina okubaako kyata abeeko kyafuna yayina okuta empale era bwe yata empale yagenda n'abuuka akaguwa naffe tuyina okuyita mu bulumi buno bulinga bwaleba buno obulumi bwe tuli mu bulinga bwaleeba omukyala akeera ku makya n'afuna olubuto n'alwetikka ebbanga lya myezi 9 egiri nnomo ate n'afunayo olunaku luba lumu nga lwa miranga kukaaba naye nga mu miranga bw'anaakwata kkaanako agenda kuddamu amwenye yeerabira obulumi bwonna n'ebidagala ebikaawa emmumbwa obutaka bw'oku ttooyi dodo oku ttooyi byonna abyerabire byabadde ali ebyokukaa buyonjo olw'olubuto olubadde lumuleega enkaka kakati naffe nga Uganda tukitwale nti tuli bamaama Uganda maama gwe tulina okulwanirira mu buli mbeera kati Uganda olwaleero ali mu kukaaba naye mu kukaaba kwa Uganda agenda kutuuka tayimu Uganda anunuke Uganda emiranga gye gyonna agyerabire kyemuva mulabanga batrader bali mu kukola bwegugungo perfect bwe kityo bwe kiina okubeera lunaku lwaleeba lwe tulimu lwe runo tubonyebonye emyaka 4 yeno time eyokweyamba yeno time gye tuli mu leba wodi
nga buli muntu kati alaba ebiri mu ggwanga ebibadde bitalabwa nga Kyagulanyi bw'abyogera bagambo yali mu byabufuzi kati olwaleero ebyobufuzi bikulumba ne mu nju yo bikulumba ne ku nnyumba gy'orentinga bikulumba ne ku ttaka lyo bikulumba ne mu ddwaliro gy'ogenda ofuna obujjanjabi bikulumba ne gy'owerererera omwana kubanga nayo baaduumuula empiiya bikulumba ne mu mmere gy'ogenda okulya politics ali buli wamu mbeegayiridde nga bannayuganda tubeeko kye tuta tubeeko kye tufuna kubanga mpaawo afuna nga takoleredde kintu naffe twerumye mu kabanga kano ne bwe kiba kyetaaga bantu kumala mwezi mulama nga temuggula maduuka mutuyambe mugumale Uganda enunuke wano we tuli omwana anaatera olwaleero waliwo abantu abatakyebaka mu bye mutalaba tibuhabulwa teyebaka teyebaka gwe bw'obeera gwe weetekeko mu bigere bye weebaka gwe bw'obeera gwe weebaka ku mbeera eno ng'obunkenke buli wamu buli wamu amagye ne bwe galijja genkana wa tegagenda kutiyemula mitima gy'abantu abamaliridde kubanga abo abali mu buyinza tebamanyi maanyi g'abantu amaanyi g'abantu olwaleero ge gali mu kupreveiringa era ge gali mu kukola kanve wano tutambudde ne Sheikh Ashraf munoonyeeko gwena ayina embeera muyite etali nnungi akulombereddwa buli kimu kijja kutereera embuulirire tefa yonna nkiwana ekyo mukitegedde baganda bange kambeere nga mbateera wano mubeere bulungi baagala nnyo tugume tubeeko kye tuta okubaako kye tufuna mweraba.